Uganda Police Force. Please hold. Yes, hello. Afande jebale. Kaina njole ko sebo. Afande nga mulwawo okukwata amasimu. Sebo tukukutta buze buki? Osiibye otya afande? Mbulungi. Kaakati afande nze bampita mmeremenya. Yes. Mbadde mbakubidde simu bagamba. Afande bano abantu abatasiiba temusobola basiba. Baani? Waliwo nanti kati tuli mu sawumu y'abasiraamu naye ku kyalo kwendi kuliko abantu abatasiiba. Kyokka ate guba musango. Lwaki temubakwata ne mubateeka mu poliisi? Oluusi bali balokole nabo bali mu kusiiba. Omanyi eddiini zonna ziri mu kusiiba. Nedda nanti waliwo abatasiiba nga bali kulya mmere. Omuntu ayinza okuba nga ali kulika ngubulidde ffe abalokole osiiba oyinza okuba nga osiibye ekintu kimu n'osalawo kansiiba ekintu kyensinganyo okwagala n'osiiba ennyama oba n'osiiba ekyennyanja naye asigala alya. Afande oli mulokole? Bannaye mbadde mmanyi oli musiraamu. Nedda munnaye. Bannayuganda tulina omuzannyo mungi oba lwakuba tulina obudde mu bungi oba lwakuba tetulina byakukola. Abantu batandise okuva ku bakasitoma care bano aba Airtel MTN customer care service be bakubira n'amugamba waaye nsindikira ku mabugo waaye sinafuna kyakulya waaye ne bababuuza ebibuuzo byonna by'omanyi eby'ekisiru kati aba bavuddeko bagenza olaba nga abo nabo tebakyanyuma bulungi kati level erinnyemu batandise kubira Uganda Police. Omanyi police naye ina landline yaabwe ey'obwereere ey'abakasitoma ogikubira n'ogitegeeza oba waliwo kino ogikubira n'ogiwa ku mawulire ogikubira n'ogyebazaako olw'emirimu gy'ekola ogikubira kwegamba kyonna waliwo obutemu obwaki obubbi bwe n'obugenda maaso ogikubira ne bakontaktinga oba onna kyo weekengedde oba weekengedde bbomu oba weekengedde muntu yenna ogikubira n'ogitegeezaako. Kati mwana wattu munaagenda ogikubanga ng'eri bizi nanti abaana ate tebatandise kubeera nga bakubira Uganda Police kati gye bawa ekiboozi n'emisango bo gye basuubiramu misango egamba bannayuganda we play too much. Obeera nga toli munnayuganda gwe ndowooza waliwo ekintu ky'omiisinga onosooka okubeerako munnayuganda oba okubeerako mu Uganda osooka ojumirwe obulamu keekana akatambe kuba gye Hold the Uganda Police Force. Please hold. Yes, hello. Afande jebale. Kaina njole ko sebo. Afande nga mulwawo okukwata amasimu. Sebo tukukutta buze buki? Osiibye otya afande? Mbulungi. Kaakati afande nze bampita mmeremenya. Yes. Mbadde mbakubidde simu bagamba. Afande bano abantu abatasiiba temusobola basiba. Baani? Waliwo nanti kati tuli mu sawumu y'abasiraamu naye ku kyalo kwendi kuliko abantu abatasiiba. Kyokka ate guba musango. Lwaki temubakwata ne mubateeka mu poliisi? Oluusi bali balokole nabo bali mu kusiiba. Omanyi eddiini zonna ziri mu kusiiba. Nedda nanti waliwo abatasiiba nga bali kulya mmere. Omuntu ayinza okuba nga ali kulika ngubulidde ffe abalokole osiiba oyinza okuba nga osiibye ekintu kimu n'osalawo kansiiba ekintu kyensinganyo okwagala n'osiiba ennyama oba n'osiiba ekyennyanja naye asigala alya. Afande oli mulokole? Bannaye mbadde mmanyi oli musiraamu. Nedda munnaye. Abantu tebasiiba bagwera naye okimanyi afande no Uganda twetaaga tusiibe yonna Uganda tusiibe. Lwaki temukiteeka mu constitution ne tugamba muno kati ekiseera ky'okusiba we kituuka Uganda yonna esiiba. Munnaye olaba ekyo ekintu kya mwoyo tosobola kukaka muntu. Ekintu ekyo kangugambe n'abano abasiraamu abagamba nti basiibye mu famire yonna okimanyi abamu mu mutima babeera nga kiri banyigiriza naye nga tebalina kyakikolera. Nanti kibaawo kyatteeka kati olaba afande nanti olaba ne bwe kibeera kyateeka omuntu bw'oba omukasinze kusiiba abeera tasiibye abeera omukase naye omuntu kusiiba kirina okuva ku ntobo y'omutima gwe n'agamba nedda Katonda nina okusiiba naye omuntu ayinza okuba nti siibye nayingira kuba akanyama mu kamwa neyeebuzabuza n'agamba nsiibye okitegeera? Afande nkitegeera. Kati kirina okuva ku ntobo y'omutima gw'omuntu. Ekiri kintu kya mwoyo. Bannaye mbadde manyina nti kati olumu mulina amateeka nanti ge muteeka wano mu ggwanga kati olaba etteeka eryo we lijja n'obukendezi obumenyi bw'amateeka nabo bukendeerako kuba munayo omuntu agamba mulina amateeka ge muteeka mu nsi kati omuntu nga atya okuzza omusango olw'ensonga kimanyi waguzza agenda ku poliisi asibibwe. Sebo tosobola kaka muntu kulinnya ggulu waliwo oli eyasalawo dda n'agamba nze already gwansinga dda ndina kugenda mu gayena kati tosobola mukaka nti nedda dda. Kituufu afande ekyoyogedde neeyanziza nnyo bambi obudde neeyanziza obudde bwo bambi. Kyekyo munne ebintu by'omwoyo tokaka muntu yasalawo nga ye. Kale afande. Sawumu ekutwala etya? Nze sawumu kyenkola afande simanyi na kumanya. Tolaba. Nze simanyi oba naagimala nako.
Ndowooza olaba ky'olabye mbadde nkugamba mpulira toyina kukaka muntu. Nze mpulira nfaana okufa simanyi oba naye nja kulwana Sawumu nja gimalako afande. Eyo bugula kyolaba ffe abalokole bw'oba osiibye kibeera mu makati go ne Katonda oyo ategeera nti osiibye. Naye lwakuba nammwe afande lwakuba ate nammwe olumu bye musiiba gwe n'osiiba ennyama n'ogamba guno omwezi sigenda kulya nnyama. Ddala ng'oli emmere mbu osiibye ennyama kati nze nange anti kyosinga okwagala. Nange kati ekisiba ekijja nsiiba nammwe ngenda siiba bakazi. Wagala nnyo. Afande neeyanzizza bambi nsigadde ez'emmere meenya. Kale bambi siba bulungi wewala otukoonako.